Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Ashraf Mutagubya kuva ku Islamic University in Uganda. Era nga nze manager wa Hijaz Community Circle. Tuli mwezi omutukuvu ogw'ekisiibo, twagala nnyo okuba nti twogera ku bintu ebiyinza okutuyamba okusembera kumpi ne Katonda, ebituyamba okufuuka abantu abalungi okusukka we twabadde jjo. Bye tuleese olwaleero mulimu eky'okuba nti tusitukako ekiro okusaala. Kikulu nnyo. Uganda ya fe ne tufula busy kye kituufu. Omuntu asobola okuba busy olunaku lulamba. N'agenda okwebaka ng'akooye nnyo ne yeebaka tukayita kwebaka kalamba. N'ayitawo buyisi mpaka ku makya. Naye mu mwezi guno baguyita Shaharul Qiyam, omwezi gw'okuyimirira ky'ova olaba nga Taraweh mweri. Taraweh yeswala gye tusaala nga tumaliriza okusaala eswala ya Isha, eswala esembayo mu lunaku. Bwe tubeera mu kisiibo, tusaala yeswala endala, oluusi basaaliraka mwenda, oluusi abamu basaala kumi n'emu, oluusi abiri mu ssatu, okusinziira wonna w'oli ne kyemukolerako. Naye ekikulu kya byannaku kuba nti tuyimirira omwezi gw'okuyimirira kye bayita Shaharu Al Qiyam. Mbakubiriza nga nange neetandikiddeko kuba nti mu kisiibo muno tetulekaayo kuyimirira. Bw'oba tosobodde kuyimirira kiro wekka, at least genda ku muzikiti imamu ng'asaza Taraweh osaale naye mpaka bw'anaakola ki, bw'anaamaliriza. Obubaka bwange ate eri baimamu mu nsonga eyo, olw'okuba bannayuganda basiba bakooye tebawummula, bagenda okujja mu swala nga bakooye, nalyagadde okukubiriza baimamu mwenna gye muli, kuba nange ndi imamu, tukendeeze ku buzito bwa Taraweh. Tetusaaza kiwanvu nnyo kubanga bantu kuba nti balemererwa, tugezeko okusaaza ekintu nga kimpimpi naye nga buli omu asobola okuba nti akiyingiramu. Obubaka obwaleero mwebale kuba nti mutulaba. Sigadde ndi Ashraf Mutagubya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.